Allah yatuwa makamu mubali sigenda kubalirisa kubalisa programs zamwe time there is no time tewali the Allah kulirisa kubalisa programs so wabwe chikunu byonna alkayisu mandana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut omuntu omugezi mu nsi yoyo mandana nafsahu abanja omwoyo gwe mu kiseera alkayisu omuntu omugezi mandana nafsahu yoyo abanja omwoyo gwe mu kiseera n'amugumiikirizisa kati waliwo tutudde tuliwo kaseera mubula tibijja kusaasula kaasi nga tukyakuwa tuliwo kaseera tubeeko bye twongera ku ntanda gye tugenda okutambula nayo nga twolekera kamulisa ffe alkayisu omuntu omugezi mandana nafsahu yoyo abanja omwoyo gwe mu kiseera wa amila lima ba'da al-maut n'abeeranga akola ebyo byonna ebigenda omugasa ng'amaze okufa walajisi ate oyo mukayaafu oba omubuyabuya yoyo agayalira mu nsi omubuyabuya yoyo agayalira mu nsi n'agayalira ddala mufuna bulungi mugomewo omubuyabuya yoyo agayalira mu nsi n'agayalira obuwangaasi bwe n'abanga talina kye yeeyambera kyo watamanna al-amaani yatebe yeegomba abeere bulungi gy'alase naye ng'ate teyakolerera bulungi bwawo oba mufuna bulungi salaamu alaikum warahmatullahi ngambye alkayisu omuntu omugezi mu nsi muno yani omugezi si yakola emmotoka omugezi si yafulumya ebiso akusajja mugezi nnyo olabayisewaawo oyo si ye mugezi oyo mugezi mu ya duniya omuntu omugezi bantu ebisira gwekikozi ki omuntu omugezi mandana nafsahu yoyo abanja omwoyo gwe wa amila lima ba'da al-maut n'akola n'ebyo byonna ebigenda omugasa ng'afudde banenge bamulya teri agenda kukugasa ng'ofudde illa qalil okujjako abatono nnyo teri agenda kujjukira ng'okoze ki ng'ofudde naddala nga tewali wa mugaso mu kika mu famire mu busiraamu kuba mu ggwanga omusajja yenna aliwa buli lwobeera ng'okimanyi nti awaka oyisamula omukazi n'abaana olunaku lwagenda okujulukuka mu nsi ofe omukazi ajja kaaba naye gaga nti alhamdulillahi rabbil alamin mungu omumponyeza nabwekito ne busiraamu tetuyinza kujjukira muntu mu busiraamu atalina kye yamukolera olwali mwenna bali ku social media kiripusiza seeka musaata zisaanikidde nezaffe ezagana kyanjabalamu oba mufuna bulungi abalina simu za smartphone kiripusiza seeka musaata zitusaanikidde ffenna nafe abakyajabalamu abantu basiraninga musaata alinga akyaliwo omulamu era olwampeereza mesenginga okusiraamu esaazibaddenga nnya era sitatasuubutadde seeka musaata mutadde kusikitasi yange nangamba seeka sekimwanyi musaata akyali mulamu bwani ate nga gemasimu omuntu omulamu mu nsi ng'ate yafa yoyo alese ebintu mu nsi bye yakola nga bitambula nga bikyakasa abantu kyomulaba nti omuntu bw'afa yagamba nti byonna bimukutukako illa min thalath
nasigala okufuna embeera mu bitwe bisatu nga n'ekibugu kyo al ilmu yuntafaru bihi ilimu gye yasika kyekituleesa bano batwayira bano lwaki bwe tuli batufudde bano be bagenda okussa obutambi bwaffe byafuddeyo oyo so akakayisumandana nafsa omuntu omugezi yoyo abanja omwoyo gwe nga kukyaliulamu n'otalinda kusaba n'otalinda kugambako ne weetereza wekka bannange mwetereze nga tebalina kubatereeza akaseera kajja kutuuka bakutereeze butereeza abigiri bibigiri kugulu kugulu waliyadi biliyadi mukono ku mukono ensingo nga bazisanzise bwe bati bakusabusa bakukyusa bukyusa akaseera kajja akakaseera kajja naye ebyembi akakaseera twejjusizaamu nnyo netugayi singa nakola singa nasaala singa nasaddaaka singa nawaayo singa nawasa singa nazaala singa nakola singa nayunga oluganda singa neteekerateekera kabuli yange singa kulani nagisoma singa nayiga singa seegayalirira Allahu akbar walillahi alhamdu wonna nga twejjusa bujjusa n'olw'ensonga eyo njala abasiraamu tudde engulu mumanye nti omuntu alina kwebuulirira yekka omugezi mu nsi muno yoyo abanja omwoyo gwe n'akolerera n'ebyo ebigenda okumugasa oluvannyuma lw'okufa katuli mu Ramadani osiiba naye tolina gw'osiibira tolina gwekola ki ffenna abasiibye tulina gwe tusiibira seeka wamma gwe enjala ekuluma ku lwanyi ku lwa mukyala we waka oba ku lwa baana bo ye ekyokubiri okutuulako kwotudde wano otuulidde wani kwetuuliddewo kati omusajja badde emimba lina abagamba nti bannange olwaleero kuba esaazi zino ziri 7 zigenda kwera 8 abange abasiraamu ku muzikiti basiibulukuka ssaawa emu naye omuceere gwe tugenda osiibulukukirako olwaleero teguliiwo gwe n'ogamba kambayambe mbaweeyo omutwalo toyina gwoyamba toyina gwokolaki toyina gwoyamba no gamba nti keneeyambe neekoleki neeweereyo omutwalo olwo oba ogezi wadde era oba okoze ekyo ekigenda okugasa mu kabuliyo ng'ofudde ate temusuubira nti bajja kuddira emirimu gya Ssekimwanyi bagiweemu ggwe oba baddira emirimu gya Sumayya oba Amina bagiweemu Farida abadan yagamba nti wa kulla insani alzamnahu ta'irahu fi unkihi wa nakhriju lahu yawma alqiyama kitaban yalqahu manshura ikra kitabak kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba nagamba nti man hitada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadillu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina illa hatta nab'atha wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula katonda agambye nti wa kulla insani buli muntu yenna alzamnahu ta'irahu fi unkihi emirimu gyo twagikukakasaako mu nsingoyo ono atusaaziza buhuri tujja kujja yauma alkiyama ng'era gwe bajja okuleeta gwe wasaaza tebayinza kunteeka mimbali nga saasaaza tolowooza nti oli bw'awaayo gwoba oweddeyo abadan nedda
agambye alzamnahu ta'irahu fi unkihi, buli muntu yenna emirimu gyokola ng'okyali mulamu twagikakasaako kuggwe mu nsingo yo. naga nti wanakhriju lahu yauma alkiyama, emirimu egyo gye mugayalirira okukola egyo Allah subhanahu wa ta'ala agambye tugenda gijjayo ku lunaku lw'enkomerero kitaban yalqaahu manshura, nga giteereddwa mu kitabo ekyanjuluze. bannange bino bye tukola, bino bye tusomesa, bino bye twerekereza ne tujja, wallahi bibyange ebyokuzannya, naye mu maaso ga Allah bizito nnyo, naddala nga mwezi omutukuvu gwa Ramadaan. kati nali wano mu Juma yali yakumeka aseeka badi, mu Shaban yali yakubiri yakusatu, najja wano mu Juma eyokusatu mu mwezi gwa Shaban nembaga abasiraamu beekatwe omuzikiti gwa Mungu gulabika bubi, mwaka mulambo omuzikiti gulabika bubi, naye tugenda kwolekera omwezi omutukuvu gwa Ramadaan. nembagamba mukkiriza tusaale talawiya ng'omasikidi ya Allah efaanana bubi, nembasaba tugule langi tusiige omuzikiti, era operation eyo nenjikulira ku Juma eyokusatu mu Shaban, nenzigulawo olutalo wano lwakusiiga muzikiti. naye kati bwe muyisa amaaso bwe muti temuyina ssanyu, mwe temuyina ssanyu. era namugamba bujuzi namukubira esimu nemugamba badi njala kujja langi gy'abasiraamu gye baagula mwagisiiga nti ye, naye nze nenkola yange bwe nkola omulimu nkomawo, oluusi nkomawo kiro, oluusi nga sirina mu kanzu nga nyambadde nga wa bulijjo, nembega bwe mbega nensanga nga tewakola nga nsaba ejjuma nkubaga nsikusanyalaza. naye ngenza okutuuka wano wallahi nga masigidi Swafiya yonna etemagananga rawdatu min riyadil janna Madina. mwise emikono mu maaso olw'omulimu gwe mwakola. saba Allah abasiime. seeka yadde tewawaayo naye isaamu tofaayo tewali tanko saba Allah abasiime mwenna abawaayo okuba ntusiiga masigidi eno nebanga efaanana bulungi, naye okusingira ddala Mungu asiime Seeka Badru ono kubanga musajja wa mazima, musajja mwesigwa, era mubeerenga muwangaala naye mugondere byabagamba. nabwe kityo Allah subhanahu wa ta'ala agambye buli mulimu gwokola Katonda yaguteeka mu nsingo yo, era agenda gujjayo nga kitaban yalqaahu manshura, nga guteereddwa mu bitabo ebizungulule ebyanjuluzi. Allah agenda kugamba buli muntu yenna agenda okujja mu bbaliro, Katonda agenda mugamba nti ikira kitabak, tandika okusoma ekitabo kyo. ikira kitabak, tandika okusoma. ikira kitabak, tandika okusoma ebiri mu kitabo. olunaku olwo mulowooze ku lunaku olwo bannange, abasiraamu mwenna mulowooze ku lunaku olwo lwe tugenda okuyimirira mu maaso ga Allah. Mungu agambe nti ikira kitabak, tandika okusoma ekitabo, tandika okusoma bye wakola, tandika okusoma bye wayingiza mu kitabo kyo. ikira kitabak, tandika okwesomera. ikira kitabak, nsomera bye wakola ng'okyali mulamu. kafa binafsika alyawma alayka hasiba, kikumalira olwaliro okubalibwa kwebyo bye wakolanga ng'oli mu nsi. naye Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ti omuntu yenna fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, omuntu alifuna omukisa n'okwasibwa ekitabo kyo mu mukono gwe ogwa ddyo, fahuwa fi ishati radiya, oyo agenda kwesiima maaso ga Allah. tusaba Allah tuteeke mubagenda okufuna ebitabo byabwe mu mikono egya ddyo, mugenda kwesiima.
gulibeera mukisa. Katonda yagamba fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, abanga omuntu alifuna omukisa n'akwasibwa ekitabo kye mukono gwe ogwa ddyo, abanga omuntu alifuna omukisa n'okwatibwa ekitabo kye omukono ogwa ddyo, omukono ogwa ddyo, fahuwa fi ishati radiya, abanga ogenda kwesiima aliba akumalidde Mukama Katonda. Omuntu oyo agenda gamba nti inni abanga ezakwasibwa ekitabo vanantu anni mulakini isabiya, abange namanya nti maaso ga Mukama Katonda eriyo okubala, kyova olaba nasiibanga, kyova olaba nasaddakanga, kyova olaba nerekerezanga nempaayo mu kkubo lya Mukama Katonda nga nsuubira okubalwa. Inni vanantu anni mulakini isabiya, abange nasuubira amaaso ga Mukama Katonda nti waliyo okubala. Tetugenda va mu bbaliro nga tebatubaze. Ku bino wammanga bino togenda bisimatuka, togenda kuva mu bbaliro wa illa bino ng'obiwaddeko obujulizi. Ekisooka wumuruka obuwangazi bwo wawangaala ng'otya. Mungu alyoka aleetanga ne Ramadhani bannange. Ramadhani mwezi gwa njawulo. Gwolaba Ramadhani bwe yakyusiza ensi. Olaba Ramadhani bwe yakyusiza ensi. Ensi yonna yakyuse. Seka ensi kyalimu nsaalwa. Abadan. Teri muntu twalina nsaalwa kati. Bantu bonna emitima. Sirata mustaqim. Abantu efitina bagiwummuza. Bagitadde mu nsawo ne basibako ne zipu. Fitina genda tonyononera kusiiba kwange. Era kati olwali ne bubanga olina akalungi totya kagamba ku munno mu byogere kati tebalina tabu. N'edduwa ze babasabira zijja kuba ziva ku ntobo za mitima gyabwe. Naye fitina ebadde ejjudde ensi. Fitina ebadde ejjudde ensi muganda wange, ng'onoonya ne gw'obulira kalungi ko tomulaba. Ng'onoonya ne mukwano gwo tomulaba. Onoonya gw'obulira ekyama nti owange nina ebbwa mu mugongo atalyogere nga tomulaba. Naye olwaleero mu Ramadhani eno ne bubanga oyina ebbwa gwe gamba nti waayi nina ebbwa erinnuma ajja kugamba shafaaka Allah shifaan la yugadiru sakaman wala alama. Saba Allah akujjanjabe ya Rabbi, Allah akkiriza okusiiba kwaffe. Allah byonna byawummudde kibayita Ramadhani. Mufube nnyo mulwanirire ebitabo byammwe mubikwasibwe mu ddyo mu maaso ga Allah. Mungu agambye nti alifuna omukisa n'akwasibwa ekitabo kye mukono gwe ogwa ddyo. Fayakulu agenda gamba nti inni dhanantu anni mulakini isabiya, abange namanya maaso ga Mukama Katonda nti eriyo okubala. Kyova olaba nakolanga emirimu emirungi egisiimisa Mukama Katonda. Mungu n'agamba nti fahuwa fi ishati radiya, abantu abo munnange bagenda kwesiima, bagenda kuwangaalira mu bulamu obulungi bwe buliwa, bwe bulamu obw'ejjana. Mukolerere ejjana, mukolerere ejjana. Omuntu yenna Allah gw'aliyingiza ejjana n'amugamba nti tukuwadde ejjana fakad rahimtahu, agenda kubanga yesiimye. Olaba olwaleero tubeera mu masigidi nga wano, obudde bw'okusibuluka ne butuuka ne baga nti basiraamu mutuule layini mpola mpola, ne batandika okugaba ebyokusibulukuka. Naye mulimu abasiraamu nga baba tebannamutuukako, alabanga ebyokulya ebyo ni mu mayiro 10 ngeti baliita seeka mulimba muluddewo, naye nga twadde tuzisaba wano nga tazituwa, nga naffe tweyiza bweyiya. Baseeka nammwe mulimba, seeka nammwe lwaki leeta bino byonna leeta. Omuntu bw'abanga asobola okusanyukira ebyokulya ebya wano, sanyu kiri ogenda okubeera nayo Allah lwagenda okuga nti nkuwadde ejjana. Naye egenda kuba nzibu, kuba tugenda kuyita mu bbaliro nga bamaze okutubala awalan umuruka, obuwangaazi bwe wawangaalanga otya. Seeka abantu bawangaalidde ku fitina bagiremeddeko, olinga kwawangaalira
abantu bawangalidde ku nsaalwa baziremeddeku, abantu bawangalidde ku shiriki bamulemeddeku, abantu bawangalidde ku bufere bamulemeddeku, abantu bawangalidde ku bukodo bamulemeddeku. Obuwangazi bwo Allah agenda kukubuuza wawangaala ng'otya. Bantu bangi tubalaba ti basiraamu kungulu naye ng'emitima si misiraamu. Bwe nolowooza nti omuntu musiraamu kungulu naye ng'emitima si musiraamu. N'omulaba ng'ayambadde enkofiira, ayambadde ekkanzu, ayambadde ejjubba naye ng'omutima muvundu. N'osanga oli ng'enkofiira talina, nga n'ekirevu talina mu kkanzu naye ng'omutima gwe gusaafi guli guti. Saba Allah atuteekemu abo ya Rabbi. Obuwangazi Allah agenda kukubuuza wawangaala ng'otya. Kyova olaba nti n'olunaku lw'enkomerero yagamba nti sabu'atun, abantu babika 7 yudhilluhum llahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Katonda agenda basiikiriza mu kisiikirize kya arushiye olunaku lwatagenda kuba kisiikirize kyonna. Abantu ba miteeko 7 Allah subhanahu wa ta'ala agenda bateeka wansi w'ekisiikirize kya arushiye olunaku lwatagenda kubeera kisiikirize kyonna okujjako ekisiikirize kya arushiya Allah subhanahu wa ta'ala. Omuteeko ogumu ku egyo 7 gwe guliwa? Shaabun, ye muvubuka nasha'a fi ibadatillah, oyo yavubukira oba yawangaalira ku ibada ya Allah. Omuvubuka yenna, kubanga obuvubuka buzibu, myaka 17, 18, 19 bamenya mayumba, omusanga ng'alina ekifuba kiringa kya muvubi, babogola nja kutta nga sikutteeko, bafulumya ebigambo, bafuuwa enjaga, bafuuwa emisokoto. Obuvubuka buzibu, era Mungu asaasira abavubuka abawangalidde ku ibada ya Allah. Sanga muvubuka olwaleero nga muvubuka waali myaka 25 naye nga tafuuwanga ku njaga, tasibangako balansi, tanywa mwenge, tanywanga ku vodika, tanywanga ku sigala, mwebali negwe n'okulanga omanyi nti omuvubuka eva kasita owagamukko n'ofunamu ku maanyi. Ekisookera ddala mu byonna olina kusooka kufuna bye bagaaya. Tambula mugaaya muli emmere y'ente. Ente zigenda kubeekwasa mu maaso ga Allah. Muli ku mmere ya nte mayirungi, ente zire ebisolo biremeddwa okulya kati mwe muli ku mmere ya nsolo. Bwe muteeka mu mmira, muli muvubuka n'akulanga amanyi nti muvubuka alina kugaaya mmira. Bw'atyo wawangaala, buli muvubuka avubuka alina kusibira ntebe wansi, mpale wansi. Buli muvubuka alina kubanga akubakiramu gavana. Buli muvubuka alina kuyingira 8. Akubuuza waayo lwaki oyingira 8 ogwekira nti ndi muvubuka? Ojja tuuka ekiseera nga n'ebbiri weegomba osiyingira nga tosobola, nga bakusitula busituzi bakuteeka ebweru, oyo tekkasana, bakuteekewaawo ate abakutaddewo nabo bagende mu kikiri bakwerabire, bakujjukire mulala gwakyo nti etufudde jjajja twamwerabidde ebweru, tufudde bannange jjajja twamwerabidde. Wallahi nga tosobola nakwekulula kuva ku lubalaza odde mu nnyumba. Obuwangazi tugenda bubuuzibwako nnyo mu maaso ga Allah. Ekyokubiri, obugagga bwo wa maalika, emaali yo aina ktasabahu, wagifuna otya, wa fiima anfaktahu, era wagigaba otya, era wagigaba wa. Ebbaliro tugenda kubuuzibwa ebintu bingi, naye ekisooka buwangazi bwe wawangaala ng'otya mu buvubuka bwo. Ekyokubiri, emaali yo wagijjawa. Abantu bangi mubeesiimisa mu nsi ne mutakula ebirevu,
abamu ne babayitako n'otuuyana n'okutuuyana. Sajja avuga eggaali seeka Land Cruiser miliyoni 4 agisimba n'eddudumu eringa jjinni siraamu. Omutegeera namutegeezi ng'oli muzikiti ng'eyita agigundi. Zivaamu amaloboozi ga njawulo galinga ga majinni ne mubeegomba. Naye seeka abamu balina ebizibu batuddeko, abamu emmaali ya misaayi, abamu bakwata biso ne bajjako abantu omulago. Olina alaajana nti ndekera obulamu nti nkutwala, ndekera obulamu nkutwala n'abujjako. Bwe bugagga, bwe bugagga. Basiraamu tubeere n'ekitono, twekkuse n'ekitono, tuleme okuyoola ebinene ebigenda tubuzibwako mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Namukwano gwange mukagga sente azina yaŋŋamba sente zimazeeko emirembe, sikyafuna na budde bugendako mu darasa seeka. Sente zimazeeko emirembe, sikyalina na budde busoma ku Qur'an. Sente seeka zimazeeko emirembe, sikyebaka seebaka seeka. Simu ziringa essimu, bakugamba bino bakugamba biri bakugamba bino, seebaka tulo. Naye nga buli kyayogera neebaliza mu mutima, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sekimanyi kasita neebaka, nga sekimanyi kasita nsoma Qur'ani, sekimanyi kasita nfissaawo obudde nensomesa ku basiraamu. Kwanza ate emmaali si kyentwalanga ekikulu, yadde abasinga obungi sente ze mutwalanga ekikulu. Era olwaleero abantu mu Ramadaani abantu bajja ku ofiisi yange seeka mpakuddwa Mungu angaggawaze. Obugagga onaamalako nabwo. Abagagga beebaka, abagagga beebaka, bagagga tebeebaka, abagagga tebawummula. Mitima buli kiseera giba mitima giba olwavuwalamu katono ng'alumba banka. Anti bamumanyi mugagga, baba namusanga ng'atambuza bigere esaana agigamba ki, nga yeewola olukaaga ng'aluleeta ng'agulayo eyo ebibiri BN. Kati omusajja yafuna sente ali mu banka, babitwala amaze kufa. Genda okulaba buli kizimbe bakiyitako ng'amaze okufa. Banka property, banka property, banka property, banka property. Emmaali aina ktasabahu, emmaali wagijjawa. Teebereza Allah bw'akubuuza ng'oli bwomu, tewaliiwo yadde akuyamba, n'akubuuza nti aina ktasabahu, emmaali eyo gye wayina mu nsi wagijjawa. Emmaali abantu buli omu yamanyi bw'afuna sente ze. Ninza abasiraamu mbagamba mu Ramadaani eno, mulongoose amakubo ge mujjamu sente, mulongoose amakubo ge mujjamu sente, mulongoose emmaali yammwe, muve ku mmaali y'obulimba. Omala kulimba n'ofuna eka abaana obatwalira mmaali ya bulimba. Muteeka abantu bakuba butayimbwa, katayimbwa nga ke kavaamu emmere awaka, akatayimbwa nga mwozimbye amaka, n'ogenda n'okuziika ng'okimanyi gwe wamukubya akatayimbwa naye n'osirika. Abaana b'abannammwe ne bakula nga bamulekwa, ne batasoma mu masomero lwa bikolwa byaffe. Emmaali gwe n'ogaggawala, famire endala ne zaavuwala lwakuba ggwe. Amwali emmaali yo aina ktasabahu, wagijjawa. Emmaali ze muyina muzijjawa, amakuba agavaamu sente mugalongoose. Situka mu Ramadaani guno omwezi gwakwanukula dduwa omugende nti ayi Allah nsaba onnongoosereza amakubo genzijja mu sente.
ogahalalise Allah. Abazadde abamu baata abaana baabwe, mwana namugamba maama ngenze Kampala kukola, mwana wa buwala nali Butambala juice waffe ekibibi ku muzikiti, neŋŋamba abazadde be Butambala kyekiseera mugende munoonya abaana bammwe gye bali, nammwe abandaba n'abalala kyekiseera bw'obanga olina omwana wa alina gy'awangaalira naddala nga mwana wa buwala, kyekiseera ogende onoonye gy'awangaalira. Ekyokubiri onoonye omulimu gwakola. Otherwise abaana bammwe sukaali gwe baleeta ne munywa mu kisiibo ayinza okuba ng'ava mu bwereere bwabwe. Mwana nga yatundagayo kati kiki? Angende ku kkubo, ngende ku kkubo. Akola kiro saa 8, akola kiro saa 8, naafuna 2 naafuna 3. Nze nayinako omuwala yajja naŋŋamba, Seeka ekituufu mbikooye, sabiraako eri Allah nsonyiwe, mbikooye Seeka. Ne mugwe biki? Seeka myaka 6 ndi ku kkubo, emizigo egyo 2 ngizimbye mu budde bwa kiro, abaana mbaweerera mu mubiri gwange, naye saamumalamu ssuubi. Ne mugamba weenenyeze eri Allah ajja kusonyiwa. Emmaali zaffe tuzijjawa. Abalala batuula ku makompyuta okwo. Kompyuta, waliwo omuwala yankubidde essimu eggulo, ng'akaaba, baamufeze $2.5 school fees. Ate ennaku zino mwegendereze, abalina amasimu waliwo ebifere ebikuba amasimu, byali bakubiddeko ebifere bikuba amasimu. Alo ayuseka sekimwa oba bitegeera bitya amannya gaffe? Alo, how are you sir? Is this Sheikh Sekimwanyi Mahamud? Sijekuba bitangaza bitya nti I'm the one. I'm calling from what? Bigamba bitya? I'm calling from where? What? Nedda UCC. I'm calling from UCC. Do you understand English or you understand Luganda? Okay, speak in Luganda, but I understand English. Nkukubidde essimu okutegeeza nti mu ddakiika 3 layini yegenda kusalwako, tejja kuddako. N'otitibana. Noga ya Rabbi nfudde kuliko miliyoni zange 2. Asatu manyi. Seeka bireka byakufeerako nkulabi. Dakika mmeka? Abane Mungu ono. Mungu obagenda tulamula ate ya Rabbi. Abamba kolaki? Babba peji za Uislamu. Ze babba. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hello? Is this Sheikh Sekimwanyi Mahamud? Yes. I'm calling from UCC. No reason. Mu dakiika 5 layini yetu tugenda kuba tugisazeeko okujjako ng'onyeze bino wammanga. Kati olwo era mubeere sitedde. Omanyi kati eno ekonomi yeetaaga kuba sitedde. Oteekwa okuba sitedde. Olidde? Kati omwana omuwala bambidde essimu bambi ndowooza yabadde tamanyi. Sente ziri ku ssimu $2.5. Muwuliriza wange ku Voice of Africa. Naŋŋamba Seeka omufere sente azitutte biina nti layini y'obutagisalako nyiga koodi eno, nyiga sita, n'onyiga. Yongera okunyiga teekamu 0.2 kati sembyayo hash. Wonyigira hash bwappa teziriiko. Kati kyenakola juzi nga nange yanti enyige ki kyambuza oliwa ne mugandi bundi bujjo tie oyina wao na gundi outlet yonna ne mugandi anedda kale nyiga bwoti layini yo tulemeji salako
kati balina enamba ze bagaba naye olina kusembyayo hashi. Bw'onyiga hashi ziba zigenzi nga nyiga sita tip emu tip biri tip mukaaga tip hashi nesirika nesinyiga sekanyiga hashi neŋŋando ginyiga nekiga kintegedde nekijjako esimu munfuna bulungi. So ebyo naye mulina byegendereza mu dunia bikola ki mwebi abo emali yawe batu bagikola. So aina ktasababu emali yo wajijjawa wa fima anfaktahu era wajigabawa. Mbakubiriza okugaba emali yammwe makubo agagenda obagasa. Mbakubiriza okugaba emali yammwe mu makubo agagenda obagasa. Mukole emirimu gya busiraamu. Okusibuluka lukubanga kuzze ayama madudat ennaku ntono nnyo. Mwabajja mu swala y'ejjama manya nti kati buli jjama gye nzijamu ndeetayo 10 meka? 15. 10 meka? 15 badi nyingi ng'osiibye oli ku ttakatala lya Allah. Kubanga guno omulimu gw'okusiiba seeka Allah gwagala nnyo. Mukozese omulimu guno mugukoleremu ebirungi. Yaga nti kullu amali ibuni adamu lahu, buli mulimu gwonna omwana Adamu gwakola gugwe illa sawmu okujjako okusiiba. Fa innahu li, okusiiba kwange, wa ana ajizi bihi, era nze nkugabira empeera. Kati fuba nnyo mu kaseera kano ng'oli ku mulimu gwa Allah olabe ng'ofuna empeera yaagwo. Hadha shahru salatu talawih, guno mwezi gwa kuyimirira ne Allah mu talawiya. Jangu oyimirire mu talawiya ez'omulundi gumu mwaka, eyo mwaka ogujja n'agibeeramu. Hadha shahru al-ghufran, guno mwezi gwa kusonyiwa. Yitiriza nnyo okuleeta dhikiri z'okusonyiyibwa. Ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka al-jannata wa a'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ezo muzirete mu tarawih. Yadde waliwo wagate tuzireeta alhamdulillah. Oba oleese oba toleese naye nze ndeeta, nze sekimwanyi ndeeta. Lwaki? Kubanga ettalawiya eno engeri gyeri essala ey'okuwummulawummula bwe tusaala ebbiri ne tuwummula abantu nga badda mu mboozi. Okiraba abantu nga badda mu ki? Mu mboozi. Owaayi Hassan ekitwala ng'olaba otya Mani City amuli bubi anti amubanja omupiira. Amubanja mupiira wa Mani City bwekoma esanga Liverpool ayinza omukubira kwawe. Bali musigiti Arsenal ayina umeka nkaga mwenda ate oli ayina nkaga mubiri ebule empiira emeka. Kati agenda okuwulira owokusatu abadde naye asaba nga naye Arsenal n'abeegattako nti bwakulimba kikyali kizibu. Arsenal erwaza erina abalwadde bangi okusinga ku Man City. Kati awo aleeseewo dhikiri emimbali seeka ng'owumuddemu erakenya ashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah. Tuleete mutuwulire. nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kakati aleese ebyebigambo n'aleese emboozi za Arsenal mbusimana Thomas Partey yalwadde. Ani asinga empeera? Ani asinga empeera seeka? Munzire mwani wano waliwo agambye allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kati na wano waliwo agamba Thomas Partey kasita tubanga tumuyina mu mukaaga Man City terina gyetudda. Ani afunye empeere wa Allah? Man City seeka bakuyire bukuya owa Mani. Ani asinze empeera? Owa dhikiri. Guno hadha shahru dhikiri, guno mwezi gwa dhikiri gwakutendereza muve mu Arsenal. Kyova olaba mbagamba mwesonyiwa amasimu TikTok
genda ononyeko bikugasa mu kisiibo. Naye TikTok yafudde. Oluteekako data bwappa oscrollinga clips 3 eyokuna gyosanga abali bwerere. TikTok ate etwala time. Okimanyi nti osobola okumalawo essaawa 2 ng'oli ku TikTok, mirimu ne gifa, essola n'ekuyitako, tosomye Kulaani, oli awo oli ku TikTok oscrollinga, naye nga kuliko osanga kasesa busesa, basesa busesa, naye nga Allah yatugamba faliyadhahaku kalila, museke kitono mu nsi, waliyabuka kafiira, mukaabe kinene. Tuli ku TikTok, abalala bajja ne mutalawiya nga bali ku TikTok, oluwumulamu era akenya ngadda ku TikTok ng'ascrollinga batamali mirundi. Owulidde ng'ascrollinga bano simanya Mukama mulungi ekiseera kyonna genda mu maaso maze mwamutegedde oyo Romishana mukwano gwange. So